kati walo kye tuyita menstrual cycle. Menstrual cycle kitegeeza olunaku lw'ogenze mu nsonga n'olunaku lw'onoddamu genda mu nsonga. Katulubala tutya hati saze na kalenda. Katugeze kalenda yo, oina kalenda tuli omwezi we gubanga gwa kutano bagwa mukaka omwezi gwona gwogenze mu nsonga. Kati gwalia yatulaba ngo oli mu nsonga oba wagenda mu nsonga, wandika olunaku lwe wagenda mu nsonga. Bweba kalenda, in fact kalenda eri better than ekitabo. Ogula yo kalenda yo zine zibe namba walo kalenda ezijanga emezi gyonna kwejiri si bya kubikula. So bwe gibaako kyangu okutrackinga menstrual cycle yo. N'omanya nti nagenze mu nsonga nga bbiri. Kati bw'ogenda mu nsonga nga bbiri, ennaku zino zonna z'ogenzeemu buteekeko akamunyeenye, akamyufu. Omanye awo ojja kuba obaze nti natandika nga bbiri naye mazeemu ennaku ssatu oba ttaano. Kati bw'olekera awo ezo ennaku zibale nti togenze mu nsonga. Then omwezi oguddako, ennaku z'omwezi ogenzeeko ziteko na z'akamunyeenye. So obale wakati weze ennaku lwe wagendamu ne lw'ozzeemu ogendamu. Sawo z'ennaku zo ne tugamba nti abasinga ziba wakati wa 21 n'asatu mu ttaano. Wakitegeera lw'ogenze mu nsonga ne lw'ozzeemu ogenda mu nsonga. Omwezi oguddako. Kati omwezi gw'omuwala tetugubalira ku mwezi gwa bulijjo nti first June, first July, first August, no. Bwe tugamba nti ali mwezi gwe, omwezi gwo z'ennaku. Lw'ogenze mu nsonga oba lw'onoddamu genda mu nsonga. Ezenako zimakinge. Lwaki cycle yo nnungi okugira ekuyamba okutrackinga singa bichuka. Waliwo abantu abandeze tuyita irregularities. Ne bichuka oluusi n'otagenda mu nsonga oba n'oziddamu. Katugeze ogenzeemu nga lumu ate nga 12 n'oddamu n'ogenda mu nsonga. Ate n'oddayo era nga lumu olunaku olulala lwennyini ogamba nti ninagendamu nga lumu. Naye terusobola kubeera nga lumu. Ojasanga oluusi ogendamu asatu mu lumu oba nga bbiri okyali mu gap y'emu. So ewalo kye tuyita cycle ku baana abawala ng'ogenze mu nsonga.